Mbagala nyo mwebali nyo okubanga mugo beleda Uganda Lifestyle. Nza Salina Sif, mwasuze mutia mjebali keja lero. Inangi ndibulu nja alhamdulillah. Balamu sako na echila mzeti singa biuna. Ndiasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hei. Kari, polisi zude omulambo gumusajom wasechuliko, obo wasechulite, nga kugangala mimu septic tank. Kusomero lya KIU oba ku university ya KIU ngano kigambibwa nti ono askari yegwanyiza muko omugagga mukumupeereza omugagga kyandibanga ye yamutuusizzaako embeera eno yeesonyiwe muwala we kakati abantu ababadiraana abantu ab'enjawulo nga balina bawala baabwe abanyirivu oba abalungi kyakamuli bakwegendereza kubanga birakange byatuuse ku kato namwe byandibatuka ku abantu munne tebagala bagambira ku baana baabwe era tebagalira ddala kunyega kigambo kyonna ku baana baabwe kubanga munnango oluusi tekiba kirungi oba teguba muze mulungi kiba kinyuma nnyo oba kiba kirungi nnyo n'otuukirira famire eyo n'ogigaba bannaye muwala wamwe musiimye omumpe oba bizibuzibu naye kale munnaye byebyo kakati omusajja ono yasangiddwa mu septic tank ng'afudde. Yazuuliddwa baana abadde bagenda maaso n'okubanga bazannya omupiira. Oluvannyuma lw'omupiira okubanga gwaserengese ne gugguka okuliraana septic tank eno gye basanze nga mbikkule. Wabula bwe basanze nga mbikkule kirabika nga ate baalabye nga omusaayi ogugenda maaso n'okubanga gulabikira mu mbeera eyo. Banojjukira nti septic tank baagisima kumpi walina ekisaawe. Kale munaye abantu bazannya omupiira. Kakati bazannyamu ayinjagwe bagigwiriddeko nga omuntu ali muli atengejja. Kati bano bayise abantu ab'enjawulo okulaba ate ogubadde. Bano bagenze okubanga basanga nga basanga mulambo gwa mukulu yategerekeseeko erya kato. Ono nno nga kyategerekese nga wa Time Corp Security Group oba ekibiina ekiddukanya bya security era nga kye kya Time Corp era nno we batyo ne basobola okubanga bagunyuludde. Olono ne gutwalibwa mu ddwaliro okwongera okwekebejjebwa. Kakati nno kigambibwa nti omukulu ono kato yandiba nti ku neighborhood wawo waliwo amaka nga galimu omuwala gw'abadde agenda maaso n'okubanga yeegwanyiza era ng'amwogereza amugamba kina amugamba kiri munange nkwagala nja kuwasa n'ebintu ebirala mumanyi ndoza emukwana oba eba bakwana. Kakati munnaye ndoza omuwala ne wabati yagamba ko kitaawe nga kitaawe yamanyako nti naye omukulu ono yandibanga apereza muwala wange obusungu ndoza bwali nyampola mpola era bwate kigambibwa nti ono yandiba yakwatagana ne banne ne basobola okubanga baamiza kato omuka omusu kwe kumusuula mu septic tank eno wabula okusinziira ate kunoonyereza okutonotono okukyakoleddwawo okusinziira ku maneja wa Time Corp omukulu Emmanuel Musimeta yagambye nti omukulu ono kato newankubadde yes yafudde yaliko mukozi waffe naye sofa abadde takyali mukozi waffe abadde yavaayo kale mu mbeera eyo omukulu ne wakwadde yavaayo naye temunaye ng'abakwata ku kubanga yali mukozi waabwe kale nno si kirungi era si mawulire malungi naddala ku university ya nga KIU oba Kampala International University kubanga munaye liri ssomero awakuŋŋaanirawo abayizi ab'enjawulo. The fact that in the international university waliwo abantu ab'enjawulo kale tegaba mawulire malungi wadde era tekirabika bulungi naye embeera eyo mujjukira Said Zeri Muyenga omukulu Francis Onebe yagenda maaso n'okubanga ate mpozi asangibwa n'omulambo mu septic tank eyawaka nga gwa mukyalo Immaculate Onebe n'okutuusa onaku olwaleero ate akyali mukomera kosa ate mpozi ne eyali omukuumi we. Kale mu mbeera eyo ebintu bino eby'okubanga abantu bafa mu mbeera eya kifa mukokko simanyi oba banjogedde kituufu oba mu mbeera etali nnungi birabikanga byeyongedde. Tusabe nnyo Katonda ensi yaffe agiteeke oba agitebenkeze kubanga kituufu abantu abatalina mitima oba abantu ab'emitima emibi balekanga beyongera bweyongezi so ng'ate baali badde bakendera bukendeezi. Nze Salina Sif baagaliza bimunjagaliza ebirungi so ng'ate bibye munjagaliza nze sibibaagaliza akumata ku mirampeera.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.